nga abana bange na buli kimu ekiri ku kariya yange siku kutanga kona government nga bangambye mutwagala tukolere ekintu kino kola boti tugenda kola boti oba sirika toba akocho ocho kola boti kumanganze nze bujjo manyi tibafanize mwe bamanyi bulunje mmeziki wangu kuva giyatandika yeyogerera setaga kuogera nnyo kugumiza kukakasa nnyo kubera mbagambe bana emunda banga sikonanga chindu wechine wechiti sikonanga chindu wechiti kubanga ndi sure Congo sure ndi bafanzi bange bachimanyi kati nga nebuza kati nga manyi nti bachitegera nti bajja kwebuza nti Lutalo bwabanga bamuwadde bamuwadde akolechi ngate tulaba era bambebuza ngate tulaba chakola bwaba amuwa wachita atete tulaba nga ayimbira wantu we watu kwanze nokuyimba wimbi ku bintu ebiri political bwemba ngenze wale nyo ku kibina chonna achili obakwe mu pilevo nsobola okulibwa abanga ampadde na ngamba twagala tuyimbire nyimba tano nti sente meka nti million wezi oba MP level yo kale kale ko nokweyongera yo waguru eyo diru sijiria baleto obutamu iyo yenze techisoboka to inawo nza kajja ensonga lwaki sisola kato oba olina nanya abakuli abalya nabo atujebye ujebye kula kuba wekuti kati ngawo ina manager roja manager roja agende guru oba nagera mu state house oba nagende magere naleta ngakutokeze direct situmanga ko manager wange oba iyo kugenda mbwagende agende shitu chona chona bachimutume bamugame tigendo tugambire David tekibanga wo ateza covid esa covid atemawa ani ataduka ani atayagayaga mu covid ani atayagayaga mu covid katizo nne katino kankubuli enze ne mu covid ati yazifuna oti yazifuna bavuna ne nyomba na bano yaga na ine bivulu bya ba ba ya sentezo babo yomba na mu yafuna cho mujwe ne nyomba no nga abana bange na buli kimu ekiri ku kariya yange siku kutanga kona government nga bangambye mutwagala tukolere ekintu kino kola boti tugenda kola boti oba sirika toba akocho ocho kola boti kubanga nze nze bujjo manyi tibafanize mwe bamanyi bulunje mmeziki wangu kuva giyatandika yeyogerera setaga kuogera nnyo kugumiza kukakasa nnyo kubera mbagambe bana emunda banga sikonanga chindu wechine wechiti sikonanga chindu wechiti kubanga ndi sure Congo sure ndi bafanzi bange bachimanyi kati nga nebuza kati nga manyi nti bachitegera nti bajja kwebuza nti Lutalo bwabanga bamuwadde bamuwadde akolechi ngate tulaba era bambebuza ngate tulaba chakola bwaba amuwa wachita atete tulaba nga ayimbira wantu we watu kwanze nokuyimba wimbi ku bintu ebiri political bwemba ngenze wale nyo ku kibina chonna achili obakwe mu pilevo nsobola okulibwa abanga ampadde na ngamba twagala tuyimbire nyimba tano nti sente meka nti million wezi oba MP level yo kale kale ko nokweyongera yo waguru eyo diru sijiria baleto obutamu iyo yenze techisoboka to inawo nza kajja ensonga lwaki sisola kato oba olina nanya abakuli abalya nabo atujebye ujebye kula kuba wekuti kati ngawo ina manager roja manager roja agende guru oba nagera mu state house oba nagende magere naleta ngakutokeze direct situmanga ko manager wange oba iyo kugenda mbwagende agende shitu chona chona bachimutume bamugame tigendo tugambire David tekibanga wo ateza covid esa covid atemawa ani ataduka ani atayagayaga mu covid ani atayagayaga mu covid katizo nne katino kankubuli enze ne mu covid ati yazifuna safuna ko ati yazifuna bavuna ne nyomba na bano yaga na ine bivulu bya ba ba ya sentezo babo yomba na mu yafuna cho mujwe ne nyomba no